Uganda 24/7 YouTube channel. Please subscribe, share and comment. Mugwanga Uganda ebita soboka ewaffe wanono bisoboka. N'ekintu ky'obadde olabanga filimu wana abaana basobola okukikuzannyira mu reality. Olunaku olwalero Abasecuriko babiri aba kampuni emujengendo okubeera nga nkutegeeza beevuddemu bwebatyo ne banyagulula emmotoka etwala ssente mu banka okukakana nga bakulise n'akawumbi kalamba ak'ensimbi za Uganda mu obukadde 69. Omu bamukutte n'omutitimbi gw'ensimbi gwengenda okubeera nga ate nkutegeeza. Bano baakikoze batya, baakikoleddewa, byonna ngenda kubeera nga mbikutuusaako. Omukutu oli ku Uganda 24/7 agange nze wansalekejo nkwebaza okubeera nga wasubscribe nga ku mukutu watanaba kubeera nga otwengako mu butongole ngamba nsubscribe akada ku nyamboka nzire mu kigampasoizo kantere mu all kigenda kuyambako okubeera nga ofuna notifications z'embozi zaffe zonna ze twataddeyo ate mu kade. Video gimpereka like, wojua kaleko oboji wadde omuliro okutu tukaneko yena gwetana bakubanga ate etukako. Gwewe na alina ebizibu ebyenjawulo nkugamba nti tewe tugate weja mu bulamu bwenseno nga tona bakugwera nga werwana ko nkugamba nonya ko Hajat Aisha Kaloddo ye mulombe wa dua asobola kuyambako nga koisa ekitabu kya Quran wote nosobola kubera nga ate osimatuka embere embi eyo ekukabya akayiri gombe. Gatego wenna otobye nnyo, okoze nnyo, osobola okubeera nga otuuka ku kiroto kye ky'okuzimba amakaago, owonera ndodi okubeera nga kukonkona entakera. Mwannattu banno abakibira Construction Company Limited bakuletedde enkola ey'okuzimbira ku kibanja mpola. Bano bakuzimbira ennyumba, oba oli mu ggwanga Uganda, oba toli mu ggwanga Uganda, gw'osobola okukwatagana nabo n'obakwasa omulimu ne bakuzimbira ennyumba, mudda ne musobola okubeera nga ate mwebala. Bano balina ebizimbisibwa, bakuyambako okuzimbira enzizi z'amazzi ezitakalira n'ebirala ebigwa mu kkubo. Bakubireko namba yabwe y'essimu eri 0755-36-3782. Namba y'abakibira Construction Company Limited eri 0755-36-3782. Basangibwa wonu Wakiso Senge, banoonyeko buli kimu kisobola okubeera ng'ate kikutereerera. Abasecuriko babiri okuva mu kampani ya SGS Security Company Security Services Uganda Limited abakeera ne babawa omulimu obaba abawadde omulimo basobola okubeera nga babeerako ekimotoka ekitambuza ssente kivaani okuva erubowa okutuuka enakasiro. Wabula bano bakembetereddwa ememe wakati mu kubaawo ne banyagulula emotoka eno. Baakikoze batya, gwe wenna alabidde clip enyimpi ku TikTok nkugamba entakera nti genda mu profile picture yange gikonemu, wansi waliwo YouTube icon gikonemu, egenda kutwala butereevu ku YouTube channel yange osobole okubeera nga ate olaba emboozi ejjudde. Toyomba nti emboozi sigimazeeyo wano, mwana tunkutwala eri ku YouTube n'osobola okubeera nga ate olaba emboozi ejjudde. Abano kampani yabwe eya SGA yaba deployinga oba yabawo omulimo basobola okubeera nga bawerekera kivaani namba UAJ 10199T box board eyali egenda okubeera nga etambuza ensimbi okuva mu bitundu bye Rubowa okwolekera ate enakasiro. Bano batuka makati kati yao ne banyagulula emmotoka eno. Abasecuriko babiri batuka makati kati yao ne banyakulula emmotoka bbiri laba kyagenze okuzuulwa nti bano bakulise n'akawumbi kalamba mu obukadde 69 kwosa n'omutwalo gumu mu 14 ogwa dola ogubalirwa mu ndowooza sente za Uganda obukadde nga 5+ plus bano basobodde okubeera nga ate bakuliita nazo. Okusinziira ku mwogezi wa police mu kitundu kye Kampala wano afande Luko Yesigire avude n'ategeeza nti abakuumi bano babiri be basobodde okubeera nga bakola eddimu lino oba bye beevuddemu ne bakola ekikolwa kino ekirirwe ya mu ggwanga Uganda. Tutera biraba mu firimu ate ne bwe tubiraba mu firimu ndowooza ebiseera ebisinga zino emmotoka za banka balala be bazirumba ne bazikuba, naye ate bano abakuumi bennyini ababiri be beevuddemu ne bagamba nti tusobola okugusaka nena akalimo webatyo okukakana nga bakulise ne 1 billion akawumbi kalamba ak'ensimbi webatyo ne bagenda nako. Era obasanga akadde kano bagagga bavunu newankubadde nti obugagga bwabwe bali mu kubunyumirwa beekukumye akadde kano. Wabula okusinziira ku kugetufuna galaga nti omu
kubabiri bano ategerekese nga Richard Otim ye yamaze okubeera nga akwatibwa era ono we bamukwatidde bamukute n'ensimbi obukadde 10,017 nga abulina wabula ye omulala akyabuze ye yaziza kakola tondeka nyuma era ndoza ebitongole byokwerinda nga bigamya nti biri mukumuyiga akadde konna agenda kubeera nga ate atukibwako kubimu bye basanze ku crime scene ekimotoka bo olwamaze okunyakulula ekimotoka bakireseewo ne basangawo n'emmundu bbiri ezabakumi bano nga bazirese wabula emmundu zino bagamba nti zabadde empute nga tezirimu amasasi bino byonna babadde babyabondo ninzo banga babisudde kunabunya road ya kisangibwa oluguudo olusangibwa mu Lubaga division nga babitadde era polisi ya Old Kampala bwetu yasobodde okubeera nga ejjawo emmotoka eno n'egitwala buterevu ku polisi awo esobola okubeera ngaate ekuumirwawo bwe bakola okunoonyereza mwanatu wano Uganda zinagambye nti ebitasoboka wane waffe ebisoboka abaana baba babiri bekozemu omulimu webato ne banyakulula ekimotoka kya banka okukakana nga bakuliise n'akawumbi kalamba ak'ensimbi za Uganda mu obukadde 69 n'ogattako n'obulala bulinga 5 plus gwe 11,000 ogwa ddoola bwe batyo ne basobola okubeera ng'ate bagenda beekubeekebwa enfufu wabula omu yekikakasiddwa okubeera nti mukwate ye Richard Otim nga bamusangidde mwanatu ng'akyabutaabuta n'obukadde 10,017 nga bo abulina tanabakubeera ko kyabukozesa so tugenda kubeera nga tusubira poliisi okwongera okubako byetutegeeza ku nsonga eno oba amawulire ge nayongera okubeera ng'ate etutegeeza ku mawulire gaba Richard Otim wabula Otim mukoze ekikolwa koke mukoze tekakoleka mutiitiizi tekakoleka tekalabikalabika omukutu oli ku Uganda 24/7 agangenze wansaleke jonkusaba gwe wenna alabye emboozi yange kusaba nsubscribinga akadako nyamboka je mu kigampasonzo kateke mu olo kigenda kuyambako kuberanga ofunanga notification nibuli kadde akino kigenda kuyambako obutasuwa mawulire gochanga gano atenga gamaze okubeeranga ganonyerezebwako bulungi atusinkane mu updates ezidako gwe wenna ayagala okutumirako mu video yange dako genda mu comment section saweri nyane jo sinzid tusobola okubeera nga ate tutambulira wamu tusinkane mu updates ezidako mweraba.